Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Mukama Katonda ali waggulu ennyo. Watuwa omukka gwe tussa ku lw'omwana w'omutiibwa Mukasa. N'otuwa obulamu obweyagaza buli kitonde, ng'oyitira mu nnyota mwe weebongera nga ye Kabaka bulamu. Kabaka bulamu ye bulamu, ogwo omukka gwossa ye Kabaka bulamu. Kyova olaba nti omwana bw'azaalibwa bamufuuwamu omukka, bamaama abo abakadde abazaalisa bamufuuwamu omukka okumuzzaamu obulamu. Kakati obulamu y'oyo Mukasa, oyo Kabaka Mukasa nannyini kussa, era ennyanja eyo gye mulaba ya Kabaka bulamu. Jjajja Mukasa musambwa gwa Kabaka bulamu. Kati Kabaka bulamu ayina abalongobe, ayina emisambwa gye, ayina amayembe ge, ayina lubaale we, kubanga gwatulwako lubaale gwali eyadaagana Kabaka bulamu yakuddiza obulamu. Era ye Ssewamala Musoke oyo yamalirwamu ebyensi n'eggulu, kye kifundikwa ky'ensi. Njagala kunnyonnyola omulongo wa Kabaka bulamu. Kati Kabaka bulamu mwenna mutegedde nnyo omusambo ogwa bulamu nga gubaluma, era mufunye ebizibu bingi olwa Kabaka bulamu. Omuntu ataterezeza Kabaka bulamu mu abasawo, ne bw'oba oyina lubaale tasobola kukola, ne bw'oba oyina mayembe tegasobola kukola, ne bw'oba oyina mizimu tigisobola, ne bw'ojjanjaba omuntu n'omufujjako eddusu tasobola kuwona, kubanga Kabaka bulamu y'oyo akussaamu obulamu olyoka otuulibweko emizimu, emisambwa, abalongo n'amayembe. Y'oyo akomyawo obwakatonda ku ggwe, y'oyo omugagga nannyini ssente, kubanga bw'ogaggawala oba bw'ofuna ssente oba bw'olunda ente oba bw'okola ki obeera bulungi. Kaakati obulamu ne bubeera nga bukwanguye. Era abantu bagamba n'okugamba Kabaka bulamu alina omusambwa, omusambwa ogwo gwe bayita nsi, ensi eno kwe tutambulira. Mwenna mukola Kabaka bulamu, naye teri yali alowooza ku musambwa gwe bayita nsi. Kabaka bulamu bwe bamala okumukwasa ensi eno, kitegeeza nti ensi bwe bagimukwasa bagimukwasizako n'omusambwa gwagwo. Kati mmwe mukola Kabaka bulamu ne mutakola musambwa gwe bayita nsi. Tukyasindana na kufa kubanga kituufu okufuula obulamu otuuke mu kwesiima. Weebonanyisa omwoyo, mubiri gufuuse kintu